Nkweyanza nnyo gwe mukwano gwange omulungi akkiriza okubanga okyali nange kutunuulira nsonga nnene nga bwe zigenda mu maaso n'okubanga zitambula okuvaako mu bitundu by'ensi eno mukwano gwange eby'enjawulo obudde buno jja kutwalako mu matwale ga North Korea gye tutegedde nti ssebo abasajja ab'eggwanga lya Russia bali munda muli Abamerika bamaze okubanga mukwano gwange lwakiri bafulumizza alipoota yaabwe ekwata ku busobozi bw'eggwanga erya North Korea okukola bomu namuzisanga ezo zi ICBM zebaakamala okubanga batongoza gye buvuddeko kati Amerika okusinziira kunoonyereza kwayo egamba nti bagenze okubanga bakizuula ebiteretebwa bingi North Korea byetukangakanga nabyo omurasha ono ali munda ddala mu ggwanga erya North Korea era ng'ali mu kuyambako nnyo abaana abo okubanga bakola ebiteretebwa bino basobole okubanga batutuuzaako tabo ey'amaanyi era njala nkutegeeze mu kiseera kino nti abasajja bakulu bavuddeyo ne bagamba nti alipoota eno bajja tuuka okubanga bagigabanako naye ekibiina ekyamuwanga amagatte kisobole okubanga kitegeera butya Russia bweyamba ku ggwanga erya North Korea okubanga bayisa olugaayo mu nnatte ezabateekebwako mu bufunze njagala nkutegeeze ggwe omukwano gwange atugoberera nti Amerika atekereza nti ddala North Korea ebadde n'obusobozi obukola n'okufulumya ezo bomu mukwano gwange z'otegedde obukola n'okufulumya egy'emizinga egy'omutawaana nga bwe tugenda okubanga tugiraba gye baasobola okubanga bwe batyo bagezesa n'okwanja eri mu maaso g'ensi yonna gye buvuddewo katono nnyo kati batugambye nga bayitira mu Center for Strategic and International Studies eri mu kibuga Washington gye basinzidde ne batuuka okubanga lipoota eno bagifulumiza nga bagamba bw'otunuulira muzinga gamba nga North Korea gwe yatumulisaako nga 12 ogw'omusanvu ogwono tuguyita wansongo 18 ICBM tugiyita wansongo 18 ebeera ICBM batugamba nti eyo abasajja tibaatulaga was likely the result of technical cooperation sourced to Russia nti tewaliko kubuusabuusa kwonna nga kino kitulabikidde nti waliwo okko support okuva ku ggwanga lya Russia nga support eno yakuyamba kinene nnyo bano bannaffe ab'eggwanga erya North Korea okulaba nti bafulumya omuzingo ogufaananako ng'ogwo era bagamba North Korea teyina busobozi bwonna whatsoever okulaba nti basobola okukola ICBM enzito ng'eno kwa songo 18 lwaki bagezaako okukipinga kubanga eno nagikugamba nti yeyina obusobozi ono wa North Korea n'asinziira mu kibuga Pyongyang okubanga agisukuma n'egenda mu ggwanga lya Amerika erina obusobozi okutuukira ddala ku teritory y'eggwanga lya Amerika kitegeeza nti teritory ya Amerika eri mu bulabe eri mu kati abagaka amaanyirwa North Korea nti kati Amerika bwegamba nti kesomoze North Korea ne North Korea erina obusobozi okusomoza Amerika nti katufune naffe omuzingo ogusobola okubanga gukuba eka ku butaka mu nsi yoggwe Amerika kino ky'obadde olowooza nti otuzoganyize eno nga gwe oli kaweweevu twagala tukulage nti ssebo osaaga kakibavudde bagamba tukizudde nga abasajja ab'eggwanga lya Russia mu North Korea gye bali era ng'ebamu ku abo abayambako mu kuzimba ebiteretebwa no mukwano gwange ebifaananako ng'ebyo Kim Jong Un yavaayo n'atuuka mwezi ogw'omusanvu okwaniriza ababeda abava munda mu ggwanga lya Russia n'eggwanga lya China kati bano aba Center for Strategic and International Studies bakugamba nti ekyo bana abachina n'abarasha kye bakola okukyala muda mu ggwanga lya North Korea kwali ng'okugenda okulambula ku projects zaabwe nti uno wa North Korea yalinga alambuza bana abarasha n'abasajja abachina nti bannange omulimu gwe mutuyambako okukola bwe guti bwe gutuuse showing them their arsenal of missiles capable of carrying nuclear warheads nti jije gisobola okweteeka bomu ya nuclear ne tugisindikira abasajja ab'eggwanga ya Amerika eno huansongo 18 ICBM ye mukwejo emizinga North Korea gye yayoleka bannaffe bano aba Russia n'ab'eggwanga lya China it's a nuclear capable missile that a country developed in defiance of UN's attempt to regulate North Korea's nuclear weapons program jukira nti waliwo nnatti ez'eggwanga lya Amerika yonga iyo zebateeka ku North Korea ne nnatti ez'ekibiina ekyamuwanga amagatte zebateeka ku North Korea kati nga nnatti zino zonna
azituka nokubanga ziwa kugamba zikugira gwanga la North Korea okola emizinge ejjo mutawana North Korea okubanga teina kola bomu ezo ezo mutawana kati naye balagamba nti olwaleero obusobozi bwa North Korea okola bino byonna tebuyina walalawo naibuva wabula okujja kumbasajja beggwanga erala shobodo obolyawo nabasajja banabeggwanga erya China kati ya ripoti ene egamba nti Hwansongo 18 is equipped to penetrate existing US ballistic missile defenses with countermeasures. Okitegedde kyo nti tubaneze tuyita air defense systems zituyamba kuuma amatwale gaffe zituyamba kuuma territories zaffe nga ziri safe nti omuyaye agenda kubanga bwati asalawo kukusukumira bomb mwalalinge yo air defense system egenda kutasa kati bakugamba nti N.Korea 18 eya North Korea bajikola ne baji equipinga okupenetratinga ezo air defenses zonna nti newe munajiteka we ya America tadizani atesobola kubanga ezibira kubo eno je twitter kwa songo 18 eyo musajja wa gwanga area North Korea kati nene ba solid fueled ICBM ya ukana ku liquid fueled ICBM zi North Korea zeba de testinga emyaka jivudeke mabega baku gamba ene inobusobozi to deliver substantial payloads at international intercontinental range while also deploying decoy canister countermeasures yoye nyini baku gamba nti chitetebwa cheyeti kachiba chizito nyo chitetebwa chegendo kubanga mkwano gwange situla kachiba cha mutawana dalanga norecho oyaba gendo kubanga jeyinga mu ateke do kubanga yesiba biri the new technology allows North Korea to fire the missile more quickly, preventing possible detection and intervention from other governments before it is fired. Omanyibo obono kwa tishitete buwe chinene chiringecho. Waluo signal zetufuna na omanya nti gundi chile wikainachi astula mugende mwalule chile mekufuru magwangalie na yekati obwangu obukoze sibo mweno kwa songo 18 nti mumugi endo kutege nanti omusajja waluo chagendo kukwata kunga yacho kuteda nga chafrumi dano wengula wenga chija jolieyo kale nga ukucheta asako nga bube ilabu zibubu amanyi nyo nga toinabuo chikola the sudden appearance of visa advanced capabilities is difficult to explain without cooperation from the Russian government and scientists nti buno wangu amanyi obusobozi obukolebwa bannaffe ab'eggwanga lya North Korea ne batuuka okubanga bakolaga kiteretebwa ku kiteretebwa atolina bw'osobola kubunyonnyola nga tekinologi bamugyewo wamangu bwati aba North Korea okujjako okubanga Russia ebali munda okujjako okubanga Russia egezaako okubanga bweto eri nabo wamu ne basaintisi baayo bonna okukwatizaako North Korea mu kubanga ekola ebintu ebitandise okubanga bikanga kanya amawanga eranga batugamba nti the flight trajectory data and the physical dimensions of the Hwasong 18 are nearly identical to that of the Russian Interpol MICBM nebo tunulire ntambula y'omuzingo ogwo nebo tunulire ebigukwatako ne mumanyi tebire byawukanira ku Topol M y'omusajja mu Russia kwa gamba mbufunze nga Russia linganga eyagena ne copinga ne pestinga kukakasiza ddala nti kino North Korea America Russia ye kiri emabega wayo kale no bwetu munange bwefanana era abasajja bamalo kubanga eno bagigesa batugamba nti yaletera kugamba America to consider additional concept from missile defense nti tuina kati okuba bannange nebitetebwe bisobola kubanga bitukuma mu ngiri ya nnyo abana bukibanga batuse ku daliriyo tuina nafa tugenda ku daliri ddako mu bukumi okulabo tye tusobola kubanga twebezaawo atana subscribing akikola oluvanyimo kyalinge olonja kuba sirina mukwano gwange kyenkubanja.